amanya gange nze mu kibi sultani nga nva Butambala district mu kibiina ekyakalamba Farmers Cooperative Association nga najja wano okuyiga engeri tokita gye bagi operatingamu mu nnimiro okugikanika okusengebe efudde okugisavisinga bulungi banga gavumenti yawa ebibiina bino etokita zino nze ng'omuntu ndaganyulwamu banga nyuddwamu kinene nnyo nti kati mmanyi engeri gye bopalatingamu tulakita mmanyi engeri okusavisinga tulakita singa ebyagala okuyisavisinga ekirala nkakasa nti nange nga mwennyini ng'omuntu tulakita nsobola gitwala mu nnimiro ewange nempayo bakaseera nti akatono nsobola okulima nange nengaziya ku bulimi bwange n'ebyo ebyo byemba nkola kibyemba nnima